Atama tuyo enaku eche yongede na dalaba bloggers aba nupu oluvanyumate olokubanga esawo zino Teri nomo amanye Fred Lumbuye jali eranga ba blogger benja ulo bagamba tugezako buli ekisoboka ogezako otegera bichi ebyatuuka ku Lumbuye nachi ekimufaako esawo zino na ye atama tu Teri yadde ekivaayo mumbere yo esawo zino buli omu achimanyi bulungi ejjo nakuwadde update nga admin naye bimusobedde agamba yanoonya ku Lumbuye amasimu ge tegaliiko kwegamba buli ekimukwatako takimanyi totally and completely buli omu agezaako okukola buli ekisoboka omunoonya era n'agamba nti Lumbuye ono bamuteekako sente empitirivu nnyo eza ddoola abasajja okuba nga bamukwata n'okuba nga bamuzza e Uganda tuyinza okulooza nti mission eyo yaggwa naye ate motu ne twekanga nga omusajja abasajja bamala ne bamufunza naye nga Teri n'omu anyega mu mbeera eyo ate babuloga ab'enjawulo omubadde ke ai omukulembeze ba open eyes media bona bavudde ne bagamba naffe tuzze tupostinga ku mukulu Lumbuye nga tugezaako okwebuuza teacher ali ludda wa naye nga tetufuna yadde akanyego ka ansa abantu bangi ku page ye ate mwe tubavuddeyo batandise ate okubanga bamuwa esala abamu bagamba nti yabalimba nti alina admin ku pages ze naye ngate abo bahaka ndoza owulira nagamba ekisokera ddala first of all I've seen the newly opened page announced on Friday Kajubitu at a time when he was about 3 days missing. Something like that has ever happened. So, ebintu bingi abantu bangi bagezaako okubanga ate mwatu abebuza omukulu Lumbuye wa waali olw'ensonga nti abasajja ye baagala omutwe gwe ayagala tayagala gavumenti tennazikiza naye ate ne ba food soldiers wa bloggers ab'enjawulo nabo bagamba tetujja zikiza kugezaako kumunoonya naye nga ku PROJOURN media likinga commentinga era subscribing nge kumukutu.